typical Ugandan lifestyle. Webali nyo okubango tugoberera. Onakula lero. Njaga ndabye ko kubalongo bomugenzi AK-47 Emmanuel Mayanja Salongo yaleka abana bobwala babiri abana abo okuli Koni ne Kanan abazali bomuchala Magi Kaweesa ono nga mumanyi nga namwandu wa AK-47 abana bano bambi onakula lero enakuzumeza abiri mulumu babadde ba celebrating emyaka mukaga 6 years down the road kiba kitegeze abana bano bazalibwa mukumi bili ndoza nga mukumi nena mbubala ngonda mabega yobeda wazalibwa bwe batyo emyaka gyabwe 10 emyaka gyabwe mukaga bajiweziza AK-47 yono Emmanuel Mayanja mumujukira bambi omukulu ono yatufaako mwezi gwali gwa March 2010 mwezi gwali gwa March ngena kuzomezi 10 na mukaga 2015 I think so. Yes. Yafira wali mu deja vu. Ebara yaba ya ebari yali bara ya Jeffu. Kigambibwa kusakuya Frumanti yakuba omuto wansi mu kiigo. Yali agenze ko manju n'akuba omuto wansi. Era bwatyo munange wetubalamu emyaka tibajiweze emyaka 5 bukyanga omukulu n'afa. Yagenda okufa ng'abaana be bambi bato bali mu mwaka nga gumu. So nabalika ku nsi omuyimbi oyo y'omu ku bayimbi abali promising ennyo abaali baleese fomu mu famire y'abamayanja eno era ng'ennyimba nyingi yali azikubye ennyimba nga champion akayimba ka Bayuda remix zezimu ku nyimba zaali zimugyeyo yali akukoze ennyimba eziwerako ddala ng'era ali mu tiimu ya Jeff Kibwa yamanyikiddwa nga tiimu No Sleep mu yatambulizanga emirimu gye era ng'ali akuteyo ng'ekidansolo achikuba bubi nnyo nga bw'okiwulira akayimba ke yasembayo okuyimba ndoza bakayitanze ndi mulokole nafuuka mulokole kaali kaamaanyi nnyo it was a massive jam zezimu ku nnyimba ziyalekawo currently yafa muto bambi at a very tender age nga yakavaamu muvubuka myaka 2-3 awo naasikawo abaana be bebo be mulabako muzamade mwabirabira abaana be mulabako bebo Koni ne Kanan be yaleka ku nsi mama waabwe mukyala Magi Kaweesa Nalongo yatandika kukola bibye abadde ngamba okukosa managing obulamu bwe mpolampola to make sure nti alabirira abaana bo basobole okubanga babeerawo omukulu ono twamuziika mityana eri ewaabwe musingo gye babazaala gye babaziika briefly gye twamutwala era nabanga bwatyo asobola okuziikibwa ebya okuva lyafa poliisi tebangayo kutubuulira ripoti ntuufu ani yamusindika mu kigo tetujja banga kumanya kisingakawo twakoma ku ekyo nti yagwa naakuba omuto wansi era ebibye tebyagenda bulungi omukulu ono muto wa Jose Chameleon era nga Chameleon yagamba nti yalinga yagala nnyo omulenzi ono yali lastborn waabwe mu music industry nga bamwagala nnyo bambi era kati famire eyo yasigalamu Palaso Wizo ne Chameleon mu music industry balife abayimba yali abega seemu era yafa Moses Radio sobe kutebuguli abana baweze emyaka mukaga down the road tujjo kwajukira erinnya AK-47 erinnya eryo lijukirwa nnyo erinnya AK-47 ng'ovudde olayinza okwebuuza yaki yali yalyetuuma AK-47 mugimanyi nkebete nkebete eyo bapiganaje bagikwata mundu gyentegeeza so yetuuma erinnya nga yeyita nkebete emmundu AK-47 kawandagaza kagawandagaza ezimu kube bagiyita emmundu ya mchaka mchaka gun of all seasons ekwatibwa bayekera ekwatibwa ba terrorist ekwatibwa bannamaje tewala tajina muganda wange emundu y'omulashi eyo erinnya AK nina kyetegeeza naye nga kigambo kya lulasha yagikola mu Russia myaka gya 1870 emundu yali ntemu nnyo mu biseera bya Second World War so yali yetuma AK-47 famire eno balina amanya ag'enjawulo yeyita Chameleon mumulaba na Oluvu Wizo ne Palaso yali yeyita Lizard so bwe gutyo guli RIP man yeah RIP n'abaana bakuze just njagane bakulageko n'okunyonyolako ebimu ku ebyo okuva ekero yafa Magi yazeeyo ekola ebintu abyekoze mubimanyisa abigendamu nnyo kale awo bwetuli yali yafumbirwako newa oba yali yawasa ono gurunedi musajja mivule nebona nebitabuka yagwako minyonyo gya donna saawe gy'obufere we bityo Nalongo tabeera wano abeera nnyo gwera okusinga naye nga we and good asobodde okukuza abaana be bakuze.